Kyagenda maaso naye nga mukulikeeyo mu bulango obwo tukyagenda maaso n'omukolo gwaffe ogwaleero HSK Bridal Events oyo asangibwa wali kuzibula-tudde ku kintu ky'okwambaza omugole bakwambaza n'emperekeza ezo n'ababuuza buli kimu ky'oyagala ku bbeeyi yanseko buseko wali kuzibula-tudde Arcade naye ennamba ye egenda kuba ng'eyitakaawo mukwano mukubireko omukolo gwo agufuule ekintu ekitakkirizika ekyenjawulo naye nga tukyagenda maaso n'emikolo gyaffe egyaleero nkujjukiza gwe ayinayo omukolo nkubira ku nnamba z'olabaawo osobola okubeera ng'omukolo gwo ogulaga ku ABCB nga tugulaga ekifaananyi kiriya buli kimu kiriya tovaawo tuyagenda maaso n'omukolo gwaffe kankomewo ezo sente zebagaba namu tata kankuleeterolage leeta kongakasi engeri gyemuzibaandabe wallahi billahi tallahi nze kyesaagala kwe kwogerera byesitegera bakwate bamugalo bawazikisa nabo bafumbirwe bawemikisa nabo bafumbirwe bonna bamaleere bano batuufu basaala Chichenyo. Haya. Kati mwenda mumuwevi kiragenda kyagenda. Mwenda mumuwevi. Mwane wemufawo nga naye mwagenda. Wabulaka walaka. Jamila gw'omanyi ebigambo by'oba obuuliza mumwe mumanyi we mweyita nze mukyala wange namwagala ntunda amanda era olugirali yateekako w'amanda kati gw'omanya omuyitaani nga salaamu yeekulembera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Banyina b'omwami bajja okukwasa mukyala waabwe ekirabo ekyali kibaweereddwa muganda waabwe bamuwa ekimuli n'ebyagenderako n'okumwaniriza mu kika nga bw'olabaawo. Okuwulira obulako era dde waligambye otya Omulango Shamira Sibati. twekyo tukyongere engalo za mulange babiri talimbye. Alhamdulillah. Tuli basanyufu nnyo nnyo. ze engalo z'owulira oludda luno mubenge Mukwano ng'onyumye yani akudesigninze baby. nooma yali badde ntobo ya bigere. Shamira. Agenda kwagala. Yalabana. babyogera batyo naye nga tebafumbirwanga nakufumbirwa bano bafumbirwa. Shamira. Chef Lumani Antonia. abeeno tukyongere engalo bwabaseeka. Today you're looking so beautiful, just like an angel from heaven. owulira ebyoluzungu taata naye muganda You're just comparable to a fruit, Gabwaga. like an apple ready to be eaten. bene bifaanana abifuna omuwala omuddugavu afuutuka oluzungu. Shay ayongedde n'atutuma n'atugamba weereza
ntegeeza kano ka juice aka splash kayina letter S eyo nga Shamira nga bw'ogitunuulira bulungi n'agamba nti Shamira ali so practical, that's why we are here. Ali so lovable, she's admirable, she's a source of wisdom. Then H n'agamba you're so honest that you Why don't we clap for her bandana? Abange twongere tuwadde gemtreset olowooza wasomako mathematics natugamba mu gemtreset mulimu raba ndowooza oli ku twitter oli ku whatsapp oli nebifaanana bwe bityo raba eyo sangula friend requests twala tugenda oyo nasimula gemtreset eyo mulimu campus omukwano gwo kwata campus obeere ngaokutambuliza ku round tegukendera tegukyuka tegukyusa lunga tongera n'atugamba bajja byongera ne kuwokubiri ekisembayo agenda kwagala akutijjise ng'okuregistaringa layini walina gyoli muyitirivu nnyo nnyo nnera okwagala nnyo olinga ndaga muntu mwanjoko yatunda ku muwulirwa manyiye kulambika osinga nnyo kabaka buli kimu sooka okiceekinga ayina ono atunula sirias nga buloka w'ettaka ku njawulo ayina engeri gy'abakebera sebo oyo omugagga omusika mpola security temuba mugagga oyo olowooza bad black baali musibye nawaayi ali ku mirimu akola naye taata nezo ono si nnyangu okuzirya sente naye kati kikwewuunyiza ng'ebyo byakola mukyala we tali eyo nyinyoka nyokayo kimanya libeera omubwati ekimuli kyange mmaze okukinoga ekigambo kyange mmaze okikuwa olugendo lwange ndutuuse wano olusigadde kandutambule naawe ebisenge by'omutima gwange mbiguddewo n'ebisumuluzo bibyo nkuwadde essala y'obulamu bwange sigaddemu kukumagana paka enviri nga nviri naye toneefuulira nga tolaba nze nkwagadde nnyo tonjiwanga obulamu bwange n'obwonoona newaddeyo kukwagala mu ngeri erematiza newaddeyo kuba naawe buli mbeera mukwano essaawa y'okuleeta ebirabo by'abazadde yali etuuse era abazadde babawa ebirabo bingi nnyo nnyo nnyini ddala okwali sofa set entebe dining table tanka sukaali kale ne bwenyiiga nze muli nsonyiwa kuba tuli bantu biba malayika
Sha kyusa eriiso likube ku Norman munyigire ku liiso mugambe nti honey thank you for coming simanya Nomani yakutta mukubire kajambo abaka customer cares sha buno okusiima kubudde eri Norman Nomani agambye talina bingi byayinza ku naye ekisooka mu byonna gwe mukwano ogw'ekimmemmette ekyokubiri n'akutegeeza tyeno ebeera ebbanka y'ebyama byo era n'akutegeeza mutera obyogera bukkeesa oba tatayishaka babyogera naye guno si musango naye asaliddeko busalizi nti keesi ime kashami ofuna olulenzi olulilagikebo bakwogera engalo era n'akugamba nti keesi tadde muno wallahi ojja kukasanga ewaka n'agamba nti keesi walono wewapa abawala obbawa keesi nga mugenda nti wallahi keesi kusanga waka nga tewansabye ntabuka kali kiri gy'oli mukwateko munyigire ku liiso munyigire liiso check that network available tata ono bamuteremu omudigo kimanya libeera obuwati alaikum warahmatullahi wabarakatuhu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu sibu muko kwebaza olw'okusirikira ensonga paka bwetuuse wano muko natulyalyamuda nsaba okukakasa kyokuva n'olwaleero ensonga etegerekesa ekyalo kyonna kusaba okkirize okwasa enkoko eno ng'akabonero akalaga nti enkolagana yaffe tugironkinze lwaleero bagironkinze katumalire mutabani assalamu alaikum saba omuko kkiriza kwasa n'ekanzu eno ng'akabonero akalaga nti nino obusobozi n'okweteekateeka okulabirira sisita wo Shamira. Assalamu alaikum. era ssebo kitandikiriza tukimanyi bulungi nti mu Buganda awabeera Ssaabasajja Kabaka ne maama Nnaabagereka abeerawo n'agerekera Obuganda era wuuyo taata kubanga ndaba taata ofuuse serebu tolaba nti maama akumwenyeza ndabya ntunuulira nnyo taata naye wuuyo atuuse amanyi nti ndiwe katereke era ssebo kitange ekkiriza nkakase nti bwe twavuddawo twatindizzeeko mu mayiro emu yogayoga mu Bulange gye twasanze ow'ekitiibwa Kalooli Petero Mayiga n'atukwanga ebiwandiiko bino taata. Olina obusobozi
Basala keeki ekijjulo kyabwe ekyali kisooka mu bufumbo obutukuvu bwe batyo basala keeki ne babeera nga bagabirako abagenyi baabwe. Yadda balemeddwa bangi yadde bangi nnyo gwe toli mwabo kiringa bw'olaba akalulu ne kagwa ku ggwe. Congratulations, you got a reason to celebrate obuwanguzi obututte. Kimanya libeera obuwaati yakomawo okubeera nga awaayo kabo ka muwala nga bw'omumanyi nti kajja kajjudde kagenda kajjudde, era yafukamira ne yeebaza abantu ne yeebaza omwami we bonna babakwatiddeko. Katuwulire ebigambo bya Sham. Omukwano Roman nkuwa akalabo kankano si kinene nnyo, nkwebaza obutanswaza n'okujja nenkwanjula bazadde bange, nkwebaza okunjagala, okuneesiga n'okunfuula kyendi kati. Akalabako akalabo kano kafuga bintu bya mutima gwange era nga okulayirira ngenda kwagala bagamba nti abalungi tebafumba naye nze ekitegeeza omuntu bw'aba mulungi yeemanya kati ekibatuuza mugagwa nti kale genda mu maaso. Arsenal 2 Everton 0. Genda mu maaso. okusaba ogenda okasheyaringako n'abo abatasobodde kujja era kakuume Liverpool 3. abazadde abebasobodde kubeera era nga mwebaza okunzalira olulenzi olulungi. Obutuufu ebigambo bimpeddeko ate nga nze yesabidde akazinda ati ayogera ki. Amazima amatuufu Babirye Shamira nkwagala ng'omusiraamu wayagala akadomola ka wuzu ate nakutamiira oba nakusiriwala eyo aya ki bangi
bangi bwe tuva wano bagenda kwogera obanga baayogera dda nti wandoga naye nkukakasa kale bwe liba ddogo kalikole wanisenga mani 2 ngamaliriza nkwagala nnyo nga wava erinnya ate kukakasa mu maaso g'abazadde bange mu maaso g'abakulu bange mu maaso g'abaganda bange nti sijja kuyiwa ebyokuwasaawasa siri nnyo obudde bwabyo mbuwa bitono era nkukakasa nti Allah yekka bwe tunaaba tumwesigamidde ajja tuwanguza. Kusaba Allah ansaasire naawe akusaasire atukuume ebbanga lyonna n'abalisinga obafune ekyokulabirako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dayo kabere mukyalawo agange gadda mu butanga gaggoonya tegayinza kulabika. Ansembeza wano sembeza nakalulwako obuwanguzi abaana bawana bumuntu njagala musanyuke musakanye nnyo amina kimanya libeera obuwati obulungi bannaye kuli kayondooza omukolo gwaffe ogwaleero ogulabye bwe gutyo bwe gutambudde ndooza ekifaananyi okirabye buli kimu kiri kiriya gwali eyo mukwano ng'olinayo omukolo gwo mukwano kuba ku nnamba z'olabaawo ompita oŋŋambe ABS TV muliwa jangu mukwate omukolo gwange ndaga obumpwakinkwa kibonna nti nze ekintu nkiggadde okitegedde mukwano gwange tukubireko tujja kubanga tulaga omukolo gwo naawe waliyo ng'omukolo gwalagibwa dda ng'olinayo kasiddi tulina okujjukiza abantu nti bane guno omukolo gwo mukyagujjukira tujja kubanga tukogera mu bulungi nga tukalongosaamu tusobole okubeera nga tukalaga bulungi nnyo nnyini ddala gwe Justin kubira ku ssimu awo tubeere nga twogerezeganyaamu anti okitegeera HSK Bridal Events ng'asangibwa wali kuzibula atudde Arcade. Abo mukwano bambaza abagole bakwambaza gomesi bakwambaza pateweyers bambaza emperekezezo bambaza ababuuza bambaza abametroni mukwano ku kintu ekikwatagana ku ngoye z'omugole edduka irimu ye HSK Bridal Events nga basangibwa wali kuzibula atudde Arcade mu kibuga omwo ogenda kubanga obakubira ku nnamba z'olabaawo zigenda kuba nga ziyitawo nze n'omuweereza woloza nze nno sibasiibudde mbadde Nambiru Stella kibadde ekitiibwa ky'amaka skimu yabawo ku kamera mbagala nnyo mikwano tusinkane nate ku Sunday ejja sawa ziba 9 ez'emisana mbagala nnyo musiibe bulungi mweraba mikwano kimanya libeera obuwati nga